Nsoko kuba kize gwango lokufa ko mwagala wabanji mukwano gwabanji omusanyusa wabanji Asia afudde olunaku olwaleero nga busaasaana nsaba omukama Katonda agumye aba famire ye abawagizi be n'abo mikwano gye kyenkakasa nti Asia abadde talina mulabe yenna kubanga Asia abadde ayagalwa buli muntu kuba abadde asanyusa buli muntu oweddiini yonna oweggwanga lyonna owebibiina byebyobufuzi yonna Asia ndowooza y'omu ku bantu abatono nnyo mu Uganda abatabadde na muntu yenna abawalana era twebaza omukama Katonda olw'obulamu bwe olw'omutwazikako ate era n'amukozesa bulungi n'amuweesa emikwano n'amufunisa emikwano oba osanga n'abantu abalala gye batasobodde kufuna n'amuwa erinnya era tusaba omukama Katonda omugenzi Asia amuwummuze mirembe amwebase mirembe lubeerera kakati bamba birangirangi Anita Mongi anzijukiza Wambize yatta omukago ne wangu nenga Wambize kimutisa omukago ne wangu kumuliira Mbizi zonna ziri mu kisibo ye bwana Wambize asigalenga yeekasanya yekka mirundi mingi nnyo Wambize yaggulianga wangu nga bwamusongera nti leero lyono enkyana dda leero lyoli lulina dda leero lyoli oluddako nadda nti luli leero lyono. Kakati wango yatuka time n'akizuula nti Mbizi ziwoomera n'agamba bulijjo nafiirwa dda. Naye ng'era wango Wambize bw'ayongera okulaga wango lyono leero. Aa leero twali tuli omu. Tuliemu kiri kisava. Tuliemu kiri kisava. Olw'okuba wango yatuka time ng'azudde obuwoomi bw'Embizi. Embizi zaatuuka ng'ate ziweddewo zonna wange aziridde. Nga wasigaddewo Wambize omu mu kisibu. Ate yawendula wango okulya zinnaazo. Naye teyabandaaza wango. Najja n'amulya. Kakati naawe Anita Mongi. Owulira oyagala kubeera mu kisibo kye bayita Uganda obw'omu. Owulira oyagala kwegazanya mu kisibo kye bayita Uganda obw'omu. Bantu bangi obasse. Abalala obakuumidde mu makomera olw'okuba oyagala okubeera naggwanga mu kisibo kya Uganda obw'omu. Naye manya nti abo b'otuma okulya bannaffe. Time egenda kutuuka nabo bakweriri era njagala okukakasa Anita Mongi nti nawe akaseerako tekali wala nnyo nawe kajja kutuuka ebiseera ebisinga Omuganda agamba bw'osiga kasooli okungula kasooli ky'osiga ky'okungula osize butemu nawe ojja kutemulwa osize kutulugunya nawe ojja kutulugunya osize kuwamba nawe ojja kuwambibwa ekyo njagala okukikutegeeza Anita Mongi eno Uganda buli omu asobola okubeera ne space ye wasiza nga ffenna mwetuli naye kyannaku nnyo nti omuntu omu alowooza nti ffe tulina nnyindo nnene nnyo tussa n'omukka gwe Anita Mongi muddayo mutye waka wammwe ne mutunula ku baana bammwe ne musanyuka nnyo naye nga waliwo abaana bemufudde baamulekwa nga waliwo abaana bazadde baimu bakuumidde mu kkomera Anita Mongi mu abaana bammwe ne bwagamba bugambi nti mmami akantu kangudde mu liiso waakiri by'okola obivaako osobola okufa ku baana wo ne bwagamba bugambi maama neekoonye olabanga yeetaaga kuddusizaawo kwa HK bamujjanjabe mangu awaafu n'obujjanjabe obw'amangu nga bwe mwagala abaana bammwe bwe twagala abaana ng'abaana bammwe babawuliriramu emirembe nga babatunuddeko oba osanga n'abaana baffe bwe batuwuliriramu emirembe singa tubeera nabo naye abantu abamu mwatuggyako eddembe eribaako n'abaana baffe ffe nno tukyali baamukisa be mwaggyako eddembe eribaako n'abaana baffe naye abalamu basse tebakyasuubira yadde okuddamu okulaba ku baana baabwe abalamu bakuumidde mu makomera tebakyasobola ku accessinga baana baabwe naye nga mmwe muddayo ewaka abaana bammwe ne beekeja kulikayo mmami nammwe ne musanyuka nnyo nga muliko n'abaana bammwe mutuulako ku dining ne mulyako n'abaana bammwe naye ffe temutuganya kutuulako ku lujjuliro kubeerako n'abaana baffe oba kulyako n'abaana baffe Anita Mongi nali mmanyi nti oli mukazi wa kabi nnyo nali mmanyi nti oli wa kitalo nnyo nali mmanyi nti ozitowa nnyo naye omprovinse rongo weuka nnyo olaba otuuka okukwata Bobi yanga n'oduumira bakwate Bobi yanga nze nali mmanyi nti oli wakitalo nnyo swa n'ofuuka mu ccupa ng'era mmanyi gwe oli wanjawulo nnyo nti n'ebikutiisa bya by'amaanyi nnyo naye otuuke n'okukwata Bobi yanga olw'okuba oyagala okwefuga ensi naye mukazi gw'osiza obukyayi
mumitima jabantu. Tosize kwagala mumitima jabantu. Anita mungi tola bantu gundi lwe yafaula nya ani ono guy. Tumwine natambuzi lwe yafa. Naye Anita mungi nja kutumya lole ndo lunaku lwogendo okufeto nchikubu. Anita mungi olunaku lwogendo okufa. Ngenda kutumya lole ndi tujja kujisa. Ali tujja kujirya. Nawe linda time yejja. Nakugambye wefudde kabejja. Nendo za gwe Museveni godiringa na ito mumbanyi. Bwegenda omubuze lutakome kayira aliruda wa. Nenga lutakome kayira. Ye ya muambila kambalo kutukirize chilota checho kufuka ko president. Gwanita mongi wako lindechi Museveni. Yeje chimule meso kuta. James Kazini. Belasagi abamu ruani lila. Na jamu buyinsa. Bonna ya bata. Brigade ya Nobo Mayombo. Yaliko bodyguard wa Museveni nga yakubale ku ntetteke na ajitange gina tomera Museveni ali rudda wayamutta General Ronda Nyakairima yamutta nga na kamereke kebaita Serena Nebanda aliyo yakatta mazileta gwe yeyerusowe yerusabambuka nerangi olowoze nti oli safe nyo yeye ate mama omuganze mbuga tukulize omanyi inaku zomubi zibana nawo jiroba nakuzo zinatera okugwako wegule nyoga nje olage Museveni nga gwe woli kabejja bosobola mukolya mission zonna ne wali wakayimba akagamba taliwo mchara wa muno muganzi ngoyezi zoyoza baffe wanava jali anakusima wegule nyoga nje lindirira wegule nze yekolera Itongwa.